Olu SB4 MEDIA subscribe like nga share nga nomba ya fe ekitwe so lwaleero gemawira gali mu kwanga ag'omuyimbi omuyimbi ayimba enyimba z'omukwano nga ye Evelyn Lagu amanega matofu ye Evelyn Nakabira muwadde muwadde nnyo yetaga Saala yo gemuwadde lwaleero yetaga kumulamulako kumuza mu maanyi tawerako kujja buvudde kawunti yafunako ataka yali alisaidize Luwere ng'agenze kuyimba n'ataka era n'abeera ku kitanda akumala lunaku lulamba bamusibula n'adde waka bwe yadde waka namala ennaku olwadde ne buddamu namukolako ku bbaayiro lira wezana baita endro ezana amazeku ennaku mukaaga ngali ku oxygen obutabuse obulwadde otwogerera ali kiruddu mu ddwaliro obulwadde omutawaanya abasawo bakugambye nti alina obuzibu n'amawugwege tasobola kusa bulungi bakugambye nti amawugwege galimu amazzi so bagezaako okunuuna amazzi mawugwe ago era naye ngaekyo mukisa omulungi olunaku lwegula yavuddeko ku oxygen twagereddeyo nga oxygen afuddeyo era nga ategeera nga otuuka wasobola okutegeera nti gwe SB4 naye nga ye yetaga Saala ali kiruddu gwasobola okugendayo n'omulambulako ali mu ddwaliro ly'ekiruddu ku level 5 award eri 5A5 ekirwadde ekimutawaanya alina nemoniya n'ekirwadde ky'amawugwe ekyo ebigere bizimbye so ali mu mbeera wa mbimbi gwebonaona alina obudde okusobola okuyitayo kuno omulambulako n'akasente n'enzijanjaba yo yeetaagisa akasente kukakyagulako okubeera ng'asobola okuba ng'ayitamu omulamu so twagala okubaza munnange gwenaonangoli eyo naddala abafirimu bosa amanyiddwa nga zubayiri aba zubayiri fayimana twaba okubibaza babaddeyo abayimbi babaddeyo bambi mugerere omulambuleko omanyi okasoobaala olabire emikwano gyo so abayimbi muveeyo tulambule ku muganda waffe omukwano gwaffe Evelyn Lagu ali mu mbeera mbi yeetaaga Saala yeetaaga obuyambi mugende eyo ekyembi tebakkirizayo kamera naye nga yesitale twagenzeeyo twabatetubawalaga embeera gyalimu naye munnange abakola ku sekurity y'ekiruddu abasirikale batwesiza bubi nnyo nnyo ne mutuyisanga abayeekera twagenze ne kamera nga tumanyi munnange bino ebyawulijjo nti tugenda ku ddwaliro omala kumulwadde n'omulikodingayo ka vidiyo naye munnange batwesiza nga abayeekera era balowadde sekurity okuva wansi paka ku waadi mwali nawogala notusiba mpingo era kamera zaffe ne baziwamba ne bazisira mu kasenge simanyi bakodedde kikakumi zokka okulaba ku mulwadde naye ngaenkola eyo munnange ffe tetuli bayeekera tuli bannamawulire ate tuli mikwano gye gaye tuse nokugamba batuli bayaaye wavulinayo twagala okubega naye nga munnange siwe kiri so setuyita mukyuseemu eyeddwalo n'ekiruddu siwe muntu we mwali mukyuseemu naye nga kyekikulu muyimbi Evelyn Lagu Nakabira Evelyn embeera gyalimu yombi embeera gyalimu yombi temulimbe muyimbi kutugula ku maaso mutandika okukozesa ku facebook nti bannanga yimesu bannange kwegona mesu no akyali mulamu ate era agenda kubeera nga mulamu buno bwe budde bwalina omupositinga ku facebook omulage nti omusuba okitegeera mulinde temulinda amale kuvaawo aba amale kweyongera mbi embeera esajjuke buno obudde olina okulaga omukwano Evelyn Lagu mulaga omukwano ng'omulambula mulaga omukwano ng'omuposta ku facebook mulaga omukwano ng'omukubira kasimu esimu yewe ogikubako eri waliwo agikwata n'akunyonyola embeera gyerimu embeera gyalimu so gwali eyo mikwano gye bayimbi banne abazanyi ba firimu bano bajja muzanyi wa firimu ate tali mu ntalo omukazi tabeera mu ntalo omukazi wakisa omukazi mulokole Evelyn Lagu yansabirakokko so tukwagala Evelyn Lagu tukwagala obeerewo ate era tukusabira obeerewo woli ogenda kubeera ogenda kuwangala tukyakulina essaala yaffe tulina okukusabira buli lunaku nze nkusabira n'abayimbi bapurezenta bannange mumusabire abeere muwangaza wangale tulabe simanga Evelyn Lagu olina omwana yes alina yo omwana tulabe ku mwana omulala so byebyo byange beerako SB4 MEDIA tetabanga tukwakudeeti nga tukwakudeeti nga ne leero tunagendayoko kubeerako gerako bulungi n'abaddwalira nga tulabe oba bakukkiriza okuyingirao ne kamera naye enyenyini yaleetaza okuba ku kyabagamba naye nayetasobola olwa embeera erimu nti kale tezikkiriza so beerako
subscribe, like, and share the video.